Munanga sejirinya chotamanyi nze ndieno negairira Allah nti munanga yanukule dua zange nze asejinze seka umawo musomi weduwe nansana ngamba nise mikono jange bwejiti ngamba ayo Allah sabukirize dua zange zino munange buli omuteri amanyi dirwali teri amanyani ali sokani naye ayo Allah nsabese ntunuleko munta oyagaliza mukakitaawo lutta nyoko seka umaru oyagala olabe kuntana ya segirinya era oyagala olabe ku famire ya segirinya ngeri mu maziga nga bamuziika naye njagala nkujukize nti ai Allah tebamukubira simu ate takolera ku ntolizo Mukama Katonda takolera ku plani ya muntu yenna. Kyosabira munno era kyoyagaliza segirenya. Wandi musooka okugenda mu kabuli. Kubanga Mukama Katonda tamanyirwa. Seka umaru, oli muzadde, oli mukulembeze, ate oli musawo. Fuga olulimi lwo mu public. Obulingo obusembayo. Negomba. Njagala nsaba Allah andage kumaziga ga family yi ngaga kurukuta ngabo yankabya ngana kati bwacha nkabya sejirinya nsaba Allah akize dua yange ndabe ku family yo ngo tudde wali olamba de tochasobola tochalina subi bikuza nguru Famire yefu na echi okuyiga anti dala. Embera jewarampisa amu sinu nji kuyiga. Seka umaru, Allah, oba Katonda, teba mukubira simu. Ate, Katonda talagirwa mwana wa muntu. Katonda ya manyi, plani ya buli muntu. Yalina enteekateeka za segirinya. Era yalina enteekateeka zo nga Seka Umar. Yalina enteekateeka za Eddie Mezaya. Tosobola kuyimirira mu TV. N'okuba omulanga. Nti oyagala olabe ku ntaana ya segirinya. Era oyagala olabe ku maziga ga famire ya segirinya. Nga bamuziika. Seka Umar. Oli tata, oli mukulembeze, era oli musawo, awonya ebizibu by'abantu. Naye Seka Umaru njagala nkujukizeemu. Wavaayo n'olwanagana n'omuwala gwe bayita Grace Khan, ye gwe muntu omu. N'ovaayo n'olwanagana ne Bettina Namukasa, ye gwe muntu omu. Novayo n'olwanagana ne omulangira Suuna. Igwe omuntu omu. Era ye gwe alwanagana ne segirinya. Seka Umaru, ani abeerako ekikyamu. Ku lw'omukaaga lwa wiiki ewedde mu pulogulaamu yaffe ey'ekyenkya kya wiikendi twakulaze omuwala Fatuma Najuma ng'alumiriza Sheikh Umaru Kamoga omusomi w'edduwe Nansana okumuzaalamu omwana n'agaana okumuwa obuyambi. Omusajja bamuyita Sheikh Umaru Nansana. Oyo najja ng'omwana muyi nampa nusu mutwalo mbu talina ssente. Atotola engeri Sheikh Umaru gye yamufunzaamu ng'agenze okumulombera dduwa n'amufunyisa olubuto. N'angamba ne mukubira essimu ne mugamba. Business yange kyankalanye bosa ayagala kunguba. Nagamba leeta enjala zo. Owulira, naleeta enjala zange, ne ntuka nangamba, ngenda bikolerako bulungi bitereere. Namala nangamba, naye nga nkwagadde. Tobe mukyala wange. Najuma yannyonnyola engeri Sheikh Umar gye yamuganzaamu ng'agenze okumulombera dduwa n'amufunyisa n'olubuto. Zebukedde TV njagala ennyambe. Bampitira oyo Sheikh Umar. Azewo mwana wange kubanga mwana wange yamulemeza yamtadeke chimbe chimilemu chimulemera afe
avewa muone. Watutuki deka wempe mchirokole Najuma java davera na ye Nga sobedro robu tamanya Chazako na woku ziko mwana we Kubanga chitawe ya mwe gana Chize ngambi ya mwana ba mtuwale bombongo msaji ya mwe gana Ba mtuwala na mwe gana Atulavye utu ziko mwana we Tutumina kubigambo vinji Wakati mkusoberwa Kansala Muhammad Segiri Nyatuse Mochifo chino napangise moto kapiri Okutuwa lomulambo kwa mwana na bantu Mumakaga Shehu Marujima Musanze Neba kumusulira Mwaja tuwe ya Sali momo Wabade wakanyolekano nga Shehu Marutaya Galama maulire kukua tabifana nyokutusa polisi okuvenansa na reze ne kaka nyembera. Banna maulire banji boru wanagana nabo. Simanyi oba gwe buli muntu yenna omulina ko ekizibu. Seka Umaru inze nkumanyi. Najjako mu nyumba yo enansana era n'otuwaniriza ne be nnali nabo n'otufumbira ne kyayi ne tunywa Seka Umalunze nawe twanyumya era ekyamazima kiri nti you gave me respect bwe najje ewuwo nga nzize ng'omugenyi wabula sajjanti nno nzize kunsawula Seka Umalu Igwe gwe nayogera nawe omusajja ayogeza esimbo ate omusajja amale ebizibu by'abantu abenjawulo sigwe wandibadde ku TV n'olaga omutima omufu n'olaga omutima ogw'ekitemo n'olaga omutima ogw'ekirogo nti oyagala olabe ku Segirinya nga afudde njagala Seka Umaru omanye nti kamwa kabi kasa siroganga abantu abawagira Segirinya olowooza essaawa zino Segirinya n'amalaakala Seka Umaru bagenda kutunuulira batya era olowooza bagenda kukwebaza munebaza etia Seka Umaru inze nzikiriza nti Segirinya Allah yalineteeka teeka ze ngabo aline ezange era ngabo alina ezizo naye kwegayiridde njagala omanye ebigambo byoyogera Seka Umaru bisigala ku rekodi ate omuntu asirise teyejjusa wembuliza Seka katoyagala kugamba bantu nti Segirinya wamuweereza irimu nti wamuweereza sala nti wamukubira ekitabo alyoka alwale oba nedda Segirinya okulwala nteekateeka ya Allah sagala Seka Umaru okere kumakya Wewani mbugwe wasabira Segirinya endwadde. Abayimbi bangi abazze ewuwo nga bajjirawo mu ngeri ya bulango naddala nga balina ebivulo. Naye teri muyimbi gwe wali omaliriza naye obulungi. Waliwo omuvubuka gwe bayita comedian Senga Sebanga. Oyo wavayo n'otunula ku TV n'ogamba nti nno oyagala emmotoka emukoone. Nenneewuunya Seka Umaru bw'obeera nga kituufu oyamba abantu okufunuka ebizibu eby'enjawulo lwaki gwe buli muntu yenna gw'ofunamu naye obutakkaanya omusabira kufa emmotoka emukoone kyewagamba Sebanga. Bana abana ba gresikani bo simanyi be bana bate bana bakujja kwega ete bajja funa mirembe ba betina na mukasa bo mulangira suna bani nedda chusa
Chusamu, chusamu. Nze nkubuulira oyokya. Simanyi bw'onootunula enkeera ng'oyita abantu bajjewo obamalira ebizibu nga mu butuufu olaze omutima omufu nti oyagala omusajja ono afe. Naye nga seekawumalo omukazi eyavaako obuzibu Segirinya gwe yayamba ng'omukazi talina waziika mwana we. Seekawumalo omukazi wamwebakako. Omukazi wamwebakako. Omukazi wamwebakako. Era omwana yaliwo. Naye omusango gw'ovunaana Segirinya gwakuyamba ku mukazi oli okusobola okufuna obwenkanya. Nedda, weekube mu mutima. Ogambe nti mu butuufu Segirinya yakola mulimu gwe nga kansala ayamba omuntu eyali mu kitundu kye. Ng'ate amazima ogamanyi omukazi wamwebakako era n'omufunyisa olubuto n'omuzaalamu omwana. Naye olw'okutya kubanga walina mukyala we waka olw'erinnya ly'olina n'otya nti kigenda kuwulikika kitya ate ne kisajjuka. Gw'omusango gw'ovunaana kansala ebiseera ebyo Segirinya kati Honorable Member of Parliament. Naye njagala nkutegeeze, Honorable Segirinya yakola mulimu gwe. Yayamba mutuuze we eyali mu kitundu kye. Era nze mmanyi omukazi oli si mulalu kuba ne bw'abeera mulalu wo ku kkubo amanyi eyamwebakako. Omukazi wamwebakako n'omufunyisa olubuto. Omwana n'oyagala okumwegaana. Omwana n'afa, Segirinya n'akola omulimu gwe kati gw'omuvunaana taata. Uganda ekula. Oh, kyoyogerako kyoli? Mbuuza bubuuza.